Umwaka wa president mudisutie mkono ajati Fatuma ndisa anavitaka yenyamide nge government njeta fude yokuwaliza abatanika makwero mukitunduche mkono okubakaka okubaba na Uganda emirimu gye kikugu agamba ngo ali government yogira kuyenkula akulana mukitunduche mkono yali badina kye kitunuramu okulabanga abantu abawangira mukitundu kino dala abasomye ebintu bye kikugu nga bafuna emirimu ejo wabani balema kubateka mukitula migugu na kwera na kulongosa bimuli mu factory ago singa makolero twali ogada kusomutuyita Kampala Industrial Park simanyi oba kinaterera ti naye tusabe erinnya literere batira fenges n'amakolero agali era mukira nago weegali galagoga kontributinga ku Industrial Park eyo so it should be a debate okuharmonizinga tusibute the biggest fear and we harmonize on the name so mwandikabanda that wouldn't be a problem. Our major problem is we are having those factories, those industries. What is the population of the Mukono people that work there, Mumirimu, Ejabu, Arena School? Because we want our children who have gone through the education system, Neva Marisa, who have purpose of working there, to be employed, Mumakole Dabu, Ngatebeti, Kamigugu, Ngatebeera, Ngatebanima Mumibulu. Ndisaba agamba government yabadde tulale mu ngeri amasomero gazimbiddwa mu kitundu kye Mukono n'agamba Mukono erina population ya amaanyi nnyo nga n'abayizi bangi kati okuzimbamu essomero lya seed school lirimu nga ddala mu ggombolola y'eggoma kibadde ekiyamba olw'okubanga liri mu kitundu kye Bukerere kati bw'otunulanga ebitundu ebirala abayizi baba bakosebwa era nga tulira gye bagenda kusomera so nga kino government okulaba nakyo nga etunulamu okuzimbayo essomero eddala lya seed school Minister
amyuko wa Kampala tofa togabye ngono abada zokulabanga amatiza abantu be mukono okwanize enkula akulana government jelese mu kintu kino tofa togabye agambye bana mukono omuno abo bona bakanye okuwaayo ettaka okuyisaawo enguudo yo gavumenti egenda litwala lwampaka okulaba nga abantu bakosebwa nga bantu bafirwa mukisa guno gw'okulaakulanya ekitundu ky'emikono tujja tukulaakulanya ku kyalo kyo tusirike ng'ekyalo piki kigaanye abaitako ekampala ndaba ekulaakulanya mwitako ku gudole beeta kulaakulanya lingi road ono eriwo mugezi kawesa gye lyabeera temusanga wa bantu waliwo mitazi nga futi kikumi temulaba abawa tuwalikawo ngu abayalu bantu